Uganda Police n'ebitongole byenjawulo nga Field Force Unit n'ekitongole kya Counter Terrorism Directorate nga byegase wamu n'ekitongole kya Uganda Police n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala byenjawulo byesijja kumenyerano bakoze okwegezaamu okwenjawulo mu kaweefube waabwe ow'okwetegekera ekibabu ng'ekiri e Nairobi n'ebibuga ebirala mu ggwanga lya Kenya. Jukira mu Kenya twalabye bannansi mu ggwanga eryo beyiye ku nguudo z'ebibuga ebyenjawulo, beyiye ku nguudo z'obutawuni obutonotono, beyiye ku street ez'ebitundu ebyenjawulo wonna mu ggwanga lya Kenya nga balaga obutali bumativu bwabwe n'embeera William Ruto mwatadde ggwanga lyabwe. Beyiye ebintu ebikozesebwa ewaka ebbeeyi erinnya buli rukya, buli kintu ebbeeyi erinnya, sukaali, munnyo, sabuni, amafuta ebbeeyi yaabyo erinnya nnyo naddala mu nnaku entono ennyo William Ruto ze yaakamala mu buyinza bw'eggwanga lya Kenya. Ate nga mukunoonya akalulu mu kampeyini byebimu ku bintu bye yasuubiza okutandikirako mu ggwanga lya Kenya. We twogerera abantu bannansi mu ggwanga lya Kenya beyiye ku nguudo z'ebibuga ebyenjawulo n'obutawuni obutonotono nga balaga obutali bumativu bwabwe n'enfuga oba n'embeera William Semei Ruto mwatadde eggwanga lyabwe. Kakati nno ne ku muliraano bewaŋŋamya ku buyinza bw'eggwanga Uganda. Tuyinza okugamba nti ababba ntebe ya Robert Kyagulanyi Ssentamu nabo entebe bagituddemu naye tebawoomera era emirembe tebalina yadde akatono. Basula kutebuuke, basula bakukunadde nga lumonde mu kikata olw'ensonga nti olunaku lw'eggulo we lwazibidde nga Uganda Police n'ebitongole ebirala nga bikunnyonnyoddeawo baakoze okwegezaamu okwenjawulo mu kaweefube waabwe ow'okulwanyisa obujagalalo oba okukakkanya abeekalakaasi singa banaaba okwekalakaasa kunaaba kuzze mu ggwanga Uganda olw'ensonga nti embeera eri e Kenya n'amawanga amalala gali mu Africa ageesomye oba agavuddeyo bannansi abavuddeyo okwekalakaasa oba okulaga obutali bumativu bwabwe embeera eyo teyawukana nnyo n'embeera eri mu ggwanga Uganda. Gwe kennyini andaba w'oli wonna nkakasanga osobola okukitegeera nti w'oli ebbeeyi ya sukaali yalinnya, ebbeeyi y'amafuta yalinnya, ebbeeyi y'omunnyo n'ebintu byonna byonna ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ebbeeyi yerinnya buli lunaku. Kino nno kye kiviiriddeko bannansi mu ggwanga lya Kenya n'amawanga amalala agakoze ekintu ekifaanaganako bwe kityo okubanga beeyiwa ku nguudo z'ebibuga ebyenjawulo n'obutawuni obutonotono baagala okutereeza kye bayita cost of living mu mawanga gaabwe mu bitundu byabwe n'ensi zaabwe zisobole okutambulira mu nsi ez'enjawulo. E South Africa twakiraba Julius Malema ng'akulembeddemu bannansi okweyiwa ku kkubo era ne Kenya bwe tutyo twakirabye. Kakati ne basajja bakulu abali mu ggwanga Uganda abatudde mu ntebe tabanyumiramu yadde akatono nabo bwe batyo obunkenke baakoze okwegezesaamu. Kikira oluvannyumako baaleeta ebimotoka ebikkakkanya obujagalalo bye bayita anti-riot control vehicles baabireeta mu ggwanga Uganda baabituusa nga bigenda kukkakkanya bujagalalo kubanga saawa yonna basuubira munnayuganda okukola ekintu kyekimu nga bannakenya kye baakoze. Naye kino kyekibuuzo ekyenjagala osindika eriggwe munnayuganda munnange andaba basajja abo embeera gye bataddewo ekulagira ddala nti tebateredde era basuubira ekintu kyonna okuva mu ggwe wonna w'oli kasita oba ng'oli munnayuganda ng'okkiririza mu nkyukakyuka ng'okkiriza nti abasajja eggwanga tebali tutte mu layini mwe libadde lirina kutambulira. Abasajja abo beeraliikirivu nnyo era bakutya bamanyi saawa yonna oyinza okwoza mu ki ekiri e Kenya naawe n'okireeta e Uganda. Kyofuula banga saawa ya leero baaleeta ebimotoka ebyo bye bayita anti-riot control vehicles byatuuka mu ggwanga Uganda ekyennaku nti ate bwe baakwata ku Ministry ya Health okugiteeka mu ssente ambulance ze baaleeta zeezo ze nakulagako gwagoberera emikutu gyaffe egya Red Zone Uganda agigoberera walaba tukutuku ambulance ezo ze nakulaga Nabbanja Prime Minister w'eggwanga lino yatongoza nga zeezimu ku zigenda okuyambako okutwala gwe oba maama wo oba muganda wo oba omuntu wo yenna yenna oba munnayuganda muno yenna anaabaafunye obuvune mu mbeera eyo kubanga ebintu bino babikola ebanga sigine okulaga nti abasajja tebateredde embeera bagisuubira essaawa yonna wabula ekyennyamiza bannayuganda ffe be basuubiramu embeera essaawa yonna kiyinza okuba ate nga kizibu nnyo ku ffe gye tuli okubanga kijja kubaawo olw'ensonga nti bannayuganda ffe tusinga okulaga obunafu, ffe tusinga okulaga okutya, ffe tusinga okulaga nti ebintu tebitukwatako, ffe tusinga okulaga nti oba oli awo tetusaanidde oba tetulina busobozi kukola kintu kyanjawulo. Gwe we n'agoberera emikutu gyaffe egya Red Zone Uganda naawe atugoberera ku ttiimu Kyagulanyi n'emikutu emirala tulina n'omukutu gwe bayita Rise Up Uganda. Bwena mwena abatugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo ku TikTok, YouTube, Facebook n'abatugoberera ku Twitter ensonga eno ogitegeera bulungi nnyo olw'ensonga twajogerako wiiki eyewedde. Era nabuuza ekibuuzo gwe oli mwetegefu okukola abasajja abo kye bakusuubiramu kubanga ako kabonero akalagira ddala nti abasajja bano batutya nga bwe nzize nga nkugamba mikutu egyo egy'enjawulo nti teriiyo gavumenti mu nsi yonna esinga bantu baayo maanyi kebere ya Amerika, Russia, China nga w'okirabe Kenya
abantu ba bulijjo singa babasazeewo teri gavumenti ebasinga manyi era tukirabe bulungi nnyo mawanga agenjawulo kibaita Arab Spring kakaso sobolo kitegeera abagoberere ekyagenda maaso mu ggwanga lya Yemen, Tunisia, Egypt n'amawanga amalala ekintu ekyo kyakulabikira bulungi nnyo nti gavumenti tesobola kusinga bantu baayo manyi vula ne kitorio gavumenti eye Uganda wetwogere olunaku olwaleero nayo eri mu kutya era entebe bagituddemu makiika kiika tebawoomera yadde akatono olw'ensonga nti basuubira munna Uganda essaawa yonna okweyiwa ku nguudo okweyiwa ku street z'ekibuga Kampala okweyiwa ku street z'ekibuga Mbarara okweyiwa ku street z'ekibuga Mityana Masaka Mubende Jinja Arua Iganga basuubira embeera eri mu kibuga Nairobi n'ebibuga ebirala okwetoola eggwanga lya Kenya bagisuubira essaawa yonna mu ggwanga Uganda ekifaananyi kye baakuteerawo ky'ekyokuleeta anti-riots control vehicles mu ggwanga Uganda nga bataddemu ssente ez'omuwi w'omusolo obuwumbi n'obuwumbi wabula ate nga ku byobulamu baaleeta buttukuttuku piki etasobola na kutwala abantu basatu mu ddwaliro wabula ekikolwa ekyo kyalaga nti baakuleetera emmotoka ezigenda okukuba emmotoka ezigenda okutuusaako obulabe ne bakuteerawo naawo kakawirubaalo ka ambyulensi akagenda okuddusa mu kalwaliro na akanaba kali okumpi naye ekyebuuzibwa bannayuganda tuliba malirivu ekimala okukola ekintu kino era waliwo n'abaapiininzi omukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nti lwaki takola ekintu kyekimu nga Raila Odinga kye yakoze Kenya kintu kino ekyokuduumira bannansi nti mugende ku street naye njagala mbabuuze mu abaapiininga Robert Kyagulanyi Ssentamu singa olunaku lukya n'akola ekintu kyekimu nga Odinga kye yakoze singa olunaku lukya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akugamba nti kati tusimbudde gwe oli mwetegefu okukola bannakenya kye bakoze Nairobi oli mwetegefu okukola bannakenya kye bakoze Kisumu oli mwetegefu okukola bannakenya kye bakoze Mombasa n'ebibuga ebirala okkiriza nti ekimala kimala era oli mwetegefu okukola ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu kyana abagambye bwe tuba nga tetunnasobola kukola bannakenya kye bakoze bwe tuba nga tetunnaba kumalirira kimala bwe tuba nga tetunnawulira bulumi bwa gavumenti eno bwe tutuusizzaako mbasaba tulekeraawo okupiininga Robert Kyagulanyi Ssentamu okukola Raila Odinga kye yakoze mwe muze mutugamba nti Kenya yanjawulo ku Uganda wabula naffe tukikkiriza nti Kenya yanjawulo ku Uganda bannakenya omutima gwe balaga ffe tetugulaga bannayuganda tusobola okukola ekintu ekyo bw'oba owulira nga oli mwetegefu ekimala bw'oba owulira nga oli mumalirivu ekimala tujja kubanga obwanakyemalira tubugobye mu ggwanga lyaffe tujja kubanga tufunye eddembe lyaffe okweyogerera tujja kufuna eddembe lyaffe okwassociatinga ne betwagala tujja kuba tuyina eddembe lyaffe okukkiriza mu bye tukkiririzaamu nze Sebambulidde Patrick osobola okusanga video eno ku TikTok osobola ogisanga ku Twitter osobola ogisanga ku mukutu egyenjawulo egya Facebook Timu Kyagulanyi TV Red Zone Uganda Rise Up Uganda bwentyo bwenda bisolo.